Mu Uganda kiteeberezebwa nti abaana abawala 5 ku buli 100 bakabasanyizibwa mu ngeri ez'enjawulo n'okufunisibwa embuto nga bakyali bato. Wano Minisita Kyambadde waaviiriddeyo n'alabula abazadde abatafa ku baana baabwe nga bwe bagenda okubonerezebwa amateeka. Mu Uganda wano wabaddewo endowooza nti bwe tusomesa sex education ebyobulamu bwaffe embeera zaffe byonoona abaana baffe. Njagala kubiza bannayuganda nti abaana bangi abayita mu mbeera y'okutulugunyizibwa naye nga tamanyi ngeri gyagivaamu ate ng'oluusi tamanyi nti atulugunyizibwa. Omwana atulugunyizibwa okuva nga muwala muto oyo akasuna amabeere abo bonna bamwetoolodde n'otandika omukwatirira amabeere omukwatirira emmere naye nga tamanyi ngeri gyakivaamu. Naye omwana olwo bw'aba asomeseddwako nti we bakukwatakwata. Wabula ono yennyamidde nnyo olw'abantu abawakanya enkola y'okusomesa abantu ku kikula kyabwe oba sex education kyagamba nti kigenda kuyamba abaana okwezuula. Kibi muwaabire tuba tutaasizza abaana bangi. Nze bwe mbadde njogeraawo ndabye abantu bangi abakkiriziganya nange nga balabika bayise mu mbeera efaanana butyo. Mbadde ekyokulabirako nti naffe abamu twabanga tukula naye abantu baffe ate be twesiga nga gw'olaba olowooza azannya. Nziraga ndali kiwala kinene akutte kabina akutte kuki nga gw'olowooza azannya. Naye emyaka bwe kigenze gikula nange nga ntandise okubangukamu tandise okukiraba nti omukwali kutulugunyizibwa lwaki akwata ku mbeera zange bakudda. Minisita asabye Paalamenti yebaga amateeka amakakali ku bantu ba Sedibuto okusobola okumalawo omuze guno n'okukendeeza abaana abafiirwa ebiseera byabwe eby'omu maaso. Kinnuma nnyo nti mu mateeka bw'oba otunuulira crimes nali ntunuulira mu lisiti ya poliisi emisango nti incest teriimu bakikweka. Tunaataasa tutya omwana oyo atulugunyizibwa famire ye nga gwe tutaddeewo tteeka mu poliisi ekikola. Minisita Kyambadde abadde aggulawo olusiisira lw'ebyobulamu wali ku Serena Hotel mu Kampala nga lutegekeddwa kampuni ya Monitor. Some cases of infertility is just an issue of anxiety. Joyce Namitala, WBS TV, Kampala.